Muzei aliwaswa alipoti Famita aliti Amukuye kumugala mwana Enga mwema ne kuagira Suna Ben Komi brana niko Okay Wamare kuweta Mbarara Aliwa se Suna Ben Aliwa ngoma swangu Aliwa se kurunga beti Amukuye Tugenda kusaba Suna beni jangu omwana ono ngenda mumusabira olunaku olwaleero era nga buli ali wano njagala oddeyo ng'oyibibwako amafuta Suna beni ge yafuna kyendi kikubire mu ngalo ng'okitegedde Suna beni olunaku olwaleero nkusabira olweyongereyo ogende e Kata ogende e Japani ogende n'embaale embaale kiringiddewo era Suna beni yali talina wadde engatto ng'ayambala sapatu naye ne mmusabira ne muyibwako amafuta ayambala engatto yakakadde kikubire mu ngalo kubanga bagenda okuyimba nga kamiliyoni yayimba dda kati Suna beni omuntu akwenganga abeera apisagi dawuni ng'ekinyira ekibeera mu ndagala kubanga kirowooza wali wasigonosise kubaga
Makindye. Abaana abo bavuze pikipiki okuva Makindye ne bajja balina wangavu wakabinyo. Bayamba musaleko ku stage wano Buganda kubalaba. Abaana bano bavudde Kampala bano omwana babona. Tiimu ya Gonda nene nnyo. Mwana walulavu bano bakyali bange. Bazivuze endege ze bagiddeko ne bagamba tulina okulumba Mbarara. Bagambye balina okulumba Mbarara. Babagambye nti Mbarara waliyo ebyana ebiwala ebirungi. Waliyo bakyali abalungi. Ne basalako ne bagamba nti no kabanze babalamuseeko. Webale nnyo mwebali eddala. Suna beni mazira batone boda Makindye. Mwebale nnyo ne bamuddayo abaana beeka. Omukali tuwe muli. Mwebale nnyo mwebali eddala. Abaana beeka tugenda kubenda omwo naye nga Suna bagikuba. Yabalamba njulira ekyali wange enkola naye ku bukadde Mpombe lwaki? Mpombe lwaki? Kulabije. Babita maje ga kuki? Fucking problem. Kayimba kange boyi wange kensinga okwagala nange nkabakube mwana oyo dogo wakabi ate tuli Mbarara and we don't care but tuba Mbarara we have it and how we have nachi ate oyo mwana mumuwagire bwasala walina je Kampala sibira babamba DJ what Tuli muganda wange mugamba mutya wow tuli wano Mbarara tuli Mbarara ku university ini tugisuliseeyo nayo Mukama Katonda atuberedde mulungi yebali nakyo kiwedde kubanga Mbarara guno gwe mulundi ogusookedde ddala okubanga nzijayo mu bujjuvu nga tuyimiridde kugamba nga bogamba nti no Suna Beni yakikulembeddemu ne baganda be ne bamwerekerako bwe nasooka okujja eno najja mu Kinihiro kya Radio West bwe nasooka okujjayo eno naye nempulya nga njagala nnyo nzijeyoko nga nange zze ng'omusajja alumbye ewantu ng'omusajja naye funye omukisa nti nno naku luno ntuuseeyo naye ndabye ku maanyi Mukama yebalenze Mukama nnyongera mwebaza bwebaza kubanga buli kyendaba saamanya nti kiriba bwe kiti buli biro Mukama Katonda abaako ebintu ebyenjawulo byakola ate era Mukama Katonda bingi byakola okwagala okulaga amaanyi ge nti gyali akola kati asobola okuleeta omuntu atali muyimbi n'akuŋŋaanya abantu abayimbi batasobola oluusi kuŋŋaanya oluusi n'aleeta omuntu n'akola n'akuŋŋaanya abantu abeetaaga abayimbi nga 15 naye munnange n'akikolera ate omuntu omu kati wakati Mukama Katonda okulaga amaanyi ge bingi byakyakola tuliba tuli awo alireeta omuyayo baali bakuba ntoli yajjuze mutugere tulabe kabajjo ng'akuba entoli Mukama Katonda akola ebintu bye nga bw'alabe kati n'olw'ensonga eyo kumwebaza webaza na ttendo ddi muddiza twali ku makutano n'osuubiza okugaba pikipiki n'etagabwa ensonga eno eriyo ensonga eyo obuzibu kwe bwava nti nno twayagala tukozesa akakodyo ak'obwerufu ne tusuula ebisumuluzo 10 mu kyo nga kuliko ekisumuluzo kimu kyekiggulawo
abantu balonda ebisumuluzo 9 ekisumuluzo ekye10 ne kibabula pikipiki nebeerawo ne tulina ne tugamba ntwongere baga nti mwongere munoonye butuufu ne banoonye ekisumuluzo ne kikola ki ne kibabula kati nali nganze omuntu piki agi owuninze nayagala nfuneyo akakodi akokubiri mu masoolo okubeera nga bawangulira mu piki ekiro ekyo ng'ekyo tukivuddeko nate ngenda okulanga obudde buli mu ggenda abantu baagala kuba ndongo ne mbagala kasita piki yaffe nze agirina sigimanyi nagivuga mubeere bagumu nti njirina sigala nakugivuga gikaddiya kuba sigimanyi ne mbagamba tugenda kufunayo olunaku tugigabe kati kyetwasazeewo piki egenda kugabwa ku Lwokubiri ku Makutano tugenda kuddayo ku ssaawa 6 ababodaboda mu enamba yita mujje ku Makutano ku Lwokubiri kuyingira buyingizi tewaliwo nti oba ndongo nti oba ki kuyingira kugaba piki gwe mukolo twasazeewo ntugamba nti kati buli wa boda ajja agenda kwetaba mu kazannyo kitiwali nti kazannyo kali awo ogenda kujja osangewo akakonge wandikako erinnya l'enamba y'essimu ne gyova okakwate okasuule wali mugundi mu kyuma ekiri tugenda okunyoola n'omulala buli ajja buli oba muze ba boda ameka oba bina buli omu ajja kuzannya akalulu tulondemu omuntu omu ajja okutwala piki bajja kunyoola ekyuma bakinyoole mwe mwennyini ababoda mweronderemu omuntu omu nti ffe twesiga kabogoza yaba tukwatira wali mu bintu tumusibe amaaso ataganjula gyemu akantu akasome boda egabwe ekyo nakyo tukiveeko tugigaba Lwakubiri. Njagala kutangazaamu si twesiga kabogoza jangu nga weesize emikisa gyo ne bajjajjaabo kuba gwogenda okulondera si agenda okulondera akalulu nedda tugenda kufuna omuntu agenda okulonda akalulu naye nga nti buli muntu agenda kwetabamu owandiika erinnya ly'okukakonge nosaka enamba y'essimu ne gyova n'okasuula muli n'otandika okusaba essaala kubanga bagenda kubeera bangi kyemmanyi ababoda anti waliwo abajja owandiika Suna Ben kati webakulonda nga gwogitwala tewali ajja kumpandiika agayayo negwe omanyi ababoda obusibe buuza nze alina amagezi va ku ono ono ategeera alina Bobi Brown kati tategeererako ddala kati kino kiwedde tuzaako tugenda kupambana bupambanyi bivulu by'abantu bye batupangisizaamu kubanga tugende wantu wangi mu Gwokunange nakusomeza 28 tugenda Cairo tugenda kufulumamu tujagenda ke South Africa era omwaka guno ne Dubai era tujja kuddayo era omwaka guno zeshoze bweru ze tukyayinawo omuntu agambye nti omulogo wange akola n'ekirogo ekyo kirogo ekyo kiraga kinkolera sikirabanga nekyali kya boda omulogo oyo bwaba gyalabika nkolera saamulaba naye mulogo gwe bwobanga gyoli ng'onkolera mu nkukutu mutuufu vaayo gye nkusasule naye onkoze obulungi kati boda namusasula tajja kuddamu okukola officially kati okola ne Bobi Brown nakyo kiraga kituufu kituufu tategeera nabagambye mubuuze nze nti akola ne Bobi Brown nze mbagambye kuba yategeera nnyo okulanga embizi yetegeera mu bizolo byonna yategeera akola ne Bobi Brown ani bwe mama bagambye nti antegeerera mubizi wabenyanya nobagamba ekituufu nti embizi esinga ente tutegeera ani mbizi ani nte gwe ani mbizi ani nte mbunimu olubizibizi kale tugendera kuba naye negyempitira bagamba owembizi kati ekyo kikiriza tukiwanyumiza nogamba embizi era erinyira yakola eti yaman lisitedde nnyo brad kyekiriwo abaana baadde bagamba nti bazabaza enyomo takyagikuba tebakyamuyita tubale tukyali wano ng'ate Mbarara kyobakola anti mwana just nonze ndi muyimbi ate munoonyi wa ssente yaman kati simanyi abaneebuuza oba babeera Kenya bagana ku stage just basampolingamu akayimba nga tonajja ku stage yaman genza okulaba abaana nga bagamba yowaffe anti yoyo gwe bayita good music tetukola just music wa weeks 2 wiiki emu just tukola music omulungi ne tuddayo ne tunoonya omulala ne tukomawo ne tubaleetera so kati ate ne gwe tuyimbye tulina okujja tumunoonyeemu ssente
so ffe temutusuubira buli wiiki ababadde basuubira buli wiiki mulindemu tugenda bakuba endongo ku pesi yaffe nga tetubawo endongo enyuma esigalawo ng'enyuma myaka ku myaka yamaani just ndongo sigenda kugamba byensuubira tobimbuuza mbuosuubira kinze sinze Katonda naye sofa tuli mu kunoonya ssente era kyova olaba nsanze eno nga nnoonya ssente yamaani abantu boogera ku bayimbi tubadde twakaveerugogo kusinzira nga olabye ekivulo ekyakamirimu ekyatambudde esako kikyoyinza okyogerako kyatambudde bulungi ekivulo sirina kyenyinza kyogerako kyatambudde bulungi Kamiri wadde stage yagwamu biki naye yamaze neddawo era n'ayimbira abantu be bazze sirina kirala kye awo just omuntu aba yeefudde Katonda tuliyawo nga tulaba akafaananyi akatambula okw'omukulu gravity ngaali ku jjinja afukamidde bagamba nti leero egenda kuddamu etonye ayinza oba yasiga ebijanjaalo bye nga yabadde ayagala enkuba etonye bikule bulungi kati gwe batalooza man ekiriwo music alenze nkola music just nyinawo ennyimba empya 2 nyinawo ennyimba zengenda otta next week nyinawo oluyimba lwe bayita geti nyinawo ne bayita idu next week ngenda abantu oluyimba olulala oyogedde ku kigambo kya good music naye tulabawo abaana abatta ennyimba ssaawa zino ne zikuba wiiki emu wiiki 2 obuzibu buliwa abo nabo industry babeerangawo kuva dda babaddengawo tebakajja leero just lwakuba nti abantu bayongedde abayimbi beeyongedde just bungi naye nga era babeerangawo abayimba music ow'ennaku entono nakubakubamu kyakubye naggwawo good music nasigalawo bino byakaseera buseera kyongera okuzibula abantu abamu abayimbi abadde batabiwa budde okumanya nti basobola okuvaayo kati kubanga tulina apps ez'amaanyi kati nga TikTok eyambye abayimbi bangi okuvaayo naye kiyamba abo abayimbi abaddala kubanga waliwo abajjiramu just ne bajjiramu ne bavaawo naye ate waliwo abakozesa chance nga abayimbi bakabi ne basigalawo nga bakola good music omulungi osegeera so kati nze sikirabamu ngundi yonna kubanga twetaaga abayimbi bangi bajje abayimbi balina okuba bangi bajje bayimbe oli kasita aba talented nze siri competition sirina ngoba kubanga era sajjambu njagala gundi aveewo oba gundi aveewo najja nyimba byange era byenkyayimba bazabaza okoze bulungi omwaka oguwedde wakola bulungi ne guno gutandise ng'okola bulungi tusuubireyo ene concert just no mbadde nkyategeka music yawere nkyategeka music yawere nange nzije ku stage nyimba essaawa emu n'ekitundu oba essaawa 2 sirina nnyo kimpapya sirina kimpapya of course mukama wanaaba yagadde era nja gikuba abawagizi basaba kuba kati wooli nsuubira okoze bulungi abawagizi wali badde bawaayo concert just inshallah bwebaba bakinzi yongedde okundaga nti baagala kyenkola ngenda kwongera okukola ebyakabi mirundi gyonna gyonna gye nkulabye ne wopafominze wonna yaman ekiraga nti no audience bakwagala bali ready okureceiving yaman just kanyongere bongera good work ntuko okola ekintu ekyo nga kyakabi nnyo kibere kyakabi buli omu ajja afune kyasuubira nga saagala bayimbira nyimba 5-6 nve ku stage bane mbaagala nnyo mwebale kwagala music wa Uganda era musigalewo mwagala omuziki mwagala abayimbi abapya kubanga bangi nnyo abakyajja abalina bye mutannawulira ate nga eno generation n'abawagizi baffe ab'eno generation ffe tulina bye mwagala owulira bannange so musigalewo buli omu asigalewo wali omusajja agamba mugenda kuwulira akaliro basigalewo tubakoleeza akaliro yaman tewali bannayuganda yaman kyekiro bannayuganda mwenna nze Bobby Brown the baddest arafes oba Bobby Brown and Godi fire yaman ebintu byakyukamu ate nga tekyabiranga bwekiwo biki Bobby Brown ne Godi yeddiwo eri e Kampala yaman ate eddiwo sebe yaliwo yabeetya gwekitwala ndi yeddiwo eriwo e Kampala ya Bobby Brown ne Godi sente yawaawula omanyi bano abannayuganda zibaawula nnyo tewali kyatwawula just contract yaggwako eya emyaka 8 bakyala teri mukyala yatwawula
teri sente nego kyobomanya nti twasaninga emyaka 8 kasajja gwako nenfuna new management ne sign empya gyali mujja munoonya mwana sawa zino okola nani bamita godi ate nga mukulu wange kullo mukulu wange mubulamu mukulu wange kika kyekimu tuli ba Luganda ebyaddala ne godi ya so tewali kiyinza twawula tewali kiyinza ebigana nga tudda mu kika tuli ba Luganda nti mukulu wange gwenzirako Tatawo ne mamawo yaman eby'enfuna tebirwawule abo Luganda kajukira tuli ba Luganda ebyo bigana nga tudda mu kika nga tutulula mu kika nga twekuba embo sewagula jesi wekyali bwekityo nti anti mukulu wange era alina byasoosa okwasaganya yasooka nansooka yasooka atereeze yasooka asagule then nzije nga nzimba buzimbi yaman guno omwaka bannayuganda by the way guno omwaka bannayuganda basubire ekyakabi olwakitone tukirina katonda yatuwa tuli bayiiya teri kituyimiriza Bobby Brown ne godi mutusubiremu ekyenjawulo ate mutusubire nti tuzze tetuzze wabula we tuli kuva dda naye nga kuba tubaye tubulamu kukwatagana kintu tukinyikize mumanye nti guno omwaka mupya abazira ntebazze yaman mali masembayo nga mukoze ekivulu ne munoyo mwali mukola kyakuba ntira mugenda kuddamu ate era mukola ekirala nze ne godi ate ono godi ono sooli ono godi kitegeeza era waliwo ekivulu ekijja waliwo ekivulu ekigenda okujja mu maaso awo nga ekisibo kiwedde awo ekya Bobby Brown ne godi mukisubiremu abantu bangi n'ebirungi bingi ate era nga buli kimu kitambula teri kiyimiridde yaman amalogo ani alogaani ani Bobby Brown nga yayogera Bobby Brown nga yayogera obulogo anti abo sinze kati gwe linda lwendiyogera ombuzi obulogo naye nze tebana bakulogamuko ani adoga gwenvuganya naye kuba teri gwenvuganya naye nze Bobby Brown nze njogeza bebekulu teri ayogeza bebekulu nze njogeza bujingo teri ayogeza bujingo gwemumanya ayogeza bujingo yani ati nze bwamumanyi nze simumanyi nze asinga okwogeza bebekulu ne bujingo kati bwaba gyali ekitibwa kya Mukama naye ajje alaga ensi nti nze siri mulogo by the way ndi musajja wa Mukama ekiba kiganye kyonna kikwasa Mukama ate ndi musajja Saalongo so kati ekiba kiganye kikwasa abalongo bange ne Katonda bebekulu y'omuwuliza olukusaya lukuwa mwogeze bebekulu golida noonya bebekulu kyali wange bebekulu tanoonya era mwogeza ate kyali wange nnyo ne maka nyingira era boyi wange nnyo mukkanya olukusaya lukuwa tugambe twali wayinza kuŋŋaana ŋŋaana ku ki ddoboozi lyami ddoboozi lirye akyokala waliwo omuntu ogwayinza okugaana okwogera ekintu era bw'ojjanga oyogera nga Bobby Brown neeyanza bweyanza kati nze njogera nga bebekulu nga bujingo era bw'ajjana nga nti kiveeko ate nkyongeramu bwongezi sebo bebekulu n'okyogera ojja kumpulira nze Bobby Brown asinga okwogeza bebekulu kati bw'ojjanga ngambe nti kiveeko olira omwoto nze nsinga bebekulu gwe musajja gwenja ate nkwagala nnyo natuvudde mulwali bebekulu ye musajja gwensinga okwagala mu Uganda ye muyimbi gwensinga okwagala nenzako Little Boss mpozi ne Chameleone ati abayimbi abalala sijja kulimba yaman kubanga muji yagenze etya agwawadde mwoto bayina akasajja kali solid naye oba tukagala era okagala ekikolwa kya Chameleone ekyokukiisinga nga wizo kyokyogerako ki mu bandi ogwo mukwano eri family eyo one love banaye muleme kulembeza bintu nawe bw'okikola ne godi era bw'aba akyagadde mukiisinga kuba muganda wange si muganda wange era bwe baali osobola omubuuza nti naku zino ekikolwa ekyo ebintu bingi ebitambula ssaawa zino ebireesinawo n'amakyaki okubanga jayakawukana ava mu bikolwa ebyo era abantu kireetewo obunkenke mu ggwanga Chameleone baba yakikoze na muganda we yakikoze naawe oli muganda we oba balina sayini gye balaga oba ki ne kubavadda ba Chameleone bekola ebintu ebyo si kati kuva dda eyo sayini kuva mu famire yaabwe bo nga bo kulaga nti bali one love
wa muganda wange okisinga muganda wo kiba nga musajja munno kiba kyamaanyi nnyo kiraga nti mweyagala nnyo mususe omwandikomye so kiraba mwana naye nga gamaze tebalimu kantu naye beeyagala bweyagazi ba abantu beeyagala era bannaye gamazima singa tuba tweyagala nga abasajja bwe beeyagala mwana kiba kyakabi era buli onjogera okweyagala ennyo kinnuma nnyo kuba mwana abantu tubaagadde naye tebatulaze wano laavu naye nga tubaaga tuyiyewo emibiri mwana musobola kisetegeeza ki kisetegeeza wano laavu naye nga tubagamba Bobby Brown ne Godi nga tuvudde mu bya kiisi tuvudde mu byaki mulinde ekyamaanyi ate mu gw'omukaaga awo tulinawo akanyonyi awo akali mu kusembeera akugamba mwana bintu byamaanyi nnyo mwana ani yali ansibye ate wali yali ansibye no mukisa gujja buli wamu osanga era yandize nga tuli ffenna kubeera yayise wange singa yayise wa Godi ogamba nti waliwo ebyali bisibye naye era yayise wange oli naŋŋamba wekibulabula ABCD ne mugamba nti ate Z ne W kati waliwo ABCD naŋŋamba no problem kati bweba yayise wange era kitegeeza se era ne bwe yandibaddewo patana wange bayitayo mwagala nnyo gaayo oyo mwana ate njikulagira embaala singa obadde oziwa passport enjirina anti era teryafuna kyapa nga talina ssente oba nekyapa kitegeeza asasudde ssente kati enyonyi bwebezze ne passport nyina gifuna nyinza oba mbadde sigirina naye mu gw'omukaaga guno gwakubiri passport express emitwalo 5 ng'ogifuna yawisa 2 kati ndi wano Mbarara tuze ne Suna beni kikuba sente zengendo ofuna nyinza ofuna kya passport ku Sunday nja kuba nayo ekisande jja tegera muganda wange naye nga njagala nnyo kyali wange oyo mwana akimanyi mwagala nnyo mwana one love kyali wange mwagala nnyo mwana kyali wange nkwagala nnyo mwana bless njagala buli kimu kyokola kibere nga ki successful mwana buli kimu kyosuubira omuwuliza ani mwogera ani oyagala oyo kyali wange muwuliza tumanyi okwebuuzaako ne twebongako magezi twebongako ne tukubira ne ku masimu kiri kitya nebyo bitambula teri yali asibye munne naye bayitha olunaku lwatuka butuuse nga wona atukya ku makyanga oli wakufa kati singa yafa oba singa nafa singa taliiwo oba singa siriiwo eyabagatta yeyabawukanya ani yatugatta manager wa Big Zone wagambako nti yeyabagatta eyanga yatugatta era etufuula kyetuli naye tatwawulangako kuba yanga yatugatta nga mujja kukola ekyamanyi yafuuka bakabi mu Uganda naye tatwawulangako era olunaku anti erabye olunaku lwatuuka bwe tuti enkuba neetonya stage neegwa kati stage mukugwa tuli mukuzitamu kuzimba buzimbi stage twabengeddawo tukole ekivvulu nakyo kikwate nga gwanga mujje naye nga kyoba omanya kyali wange mwagala nnyo oyo nnyo ali ku mutima guno wano yamani